ebyonga bibitiyo abaminisitule byobulamu balaze engeri gye bagenda okulwanyisaamu ebiragalalagala ng'eggwanga likyali ku muggalo ku bintu eby'enjawulo nga bali wamu n'ab'ekitongole kya Uganda Health Commission's Alliance bategeeza ng'omuggalo bwe gwakosa ennyo enteekateeka gye balina mu kulwanyisa omuze guno. Bino abibuulidde bannamawulire mu lukuŋŋaana lwe batuuzizza olwaleero ku kitebe kya minisitule eno ewandege yanga Dr. Hafsa Lukwata bw'annyonnyola. Bintu etteeka mateeka mangi nnyo gayimirizibwa okubeera nga gateekebwamu nkola era nga erimu ku lyo lyeryo lyaffe eriya tobacco controlled n'amalala mangi. Ategeeza ng'amakampuni agakola ebintu nga sigala bwe ganyomola ebiragiro byonna ebyagasibwako. Abantu mujjukira nti twali twawera okunywa kwa sigala mu lujjudde lw'abantu twawera okufuwetera twawera shisha yetwamuwera mu ggwanga lyaffe naye kati ebintu bino byonna bizeemu. Kati balabudde nti sibakuttira ku liiso anyomola etteeka ey'okukomonta segereti ne shisha mu lujjudde okuggyako abanaabinywera mu maka gaabwe. So kati eyo nsonga nnene nnyo kubanga bamenye etteeka, bamenye endagaano yaffe, bamenye kwegamba enkolagana gye twabadde tutandise okuba nayo. Kati n'olwekyo tetugenda kukkiriza kuddamu kubeera nga tuteesa nabo. Ajjukiza bannayuganda obulabe obuli mu kufuweeta sigala ne shisha. Onywa taaba n'olwala COVID obuzibu obofu ogenda kufuna obuzibu obuneneko okusinga ate oyo atakola ki atamunywa. Shamshad Nalujja yakusakidde guno ku Lwabukedde TV.